Bweza nnyo bweza ddala, nze Omulangira Omuchwezi. Omukulu Kawooya Ramadhan, munansonyiwa muno okusirikiramu enkuba etonnya. Enkuba etonnya nnyo. Obuuzizza ekibuuzo nti olubereberye ng'amafumu teganaweesebwa. Kabaka Bulamu ne jjajjaffe bamweyana, baaweebwanga amafumu ki? Ekyo ekibuuzo kyo. Omuzirange ye Kawooya. Kakati amafumu olubereberye nga embeera amafumu gonagona teganaba kuweesebwa, tegabangawo nti gagundi okuweesa kubanga emirembe nga bwe gizze giddawo, okuweesa nakwo kulinako omulembe gwagwo kwe kwajjira. Era nga ng'ekibuuzo bw'okibuuza nti olubereberye nga amafumu teganaweesebwa, ekitegeeza nti nga ebyuma ebyuma ebiweesa nga tebinnaba kulabika, oba amagezi agaweesa mu biseera ebyo abaaweesanga nga tebannaba kutandika kuweesa. Kati nti taata Kabaka Bulamu ne jjajjaffe bamweyana baaweebwanga amafumu ki? Misambwa gyonna gyakwatanga amafumu, bajjajjaffe bonna baakwatanga amafumu. Oba obwakabaka bwonna, kakati obuuzizza Kabaka Bulamu ne jjajja bamweyana, Balangira naye ate oli Kabaka, ate ono si Kabaka. Kyandibadde nti obwakabaka okuva olubereberye, oba bajjajjaffe bonna abatabaazi bonna ab'olubereberye, abalangira bonna baabanga n'amafumu n'engabo. Effumu n'engabo eriraga obulwanyi, eriraga omulwanyi namigge, atabaala nadda, atabaaza ffumu na ngabo. Okitegedde? Kakati olubereberye nga ekitundutundu, era nno gwe nnondoozi obuuzizza ekibuuzo, ensonga lwaki twa kirabika sitegedde obazadde neetwaka oba biki, ffenna ne tubulaŋŋana. So ekintu ekyo nasuze nga njagala okukibasomesaako kko n'okukibalagako kko. Nabadde njagala live tukikwate nga ntudde wano ku mpagi eya jjajjaffe Katikkiro kkubo. Kati olubereberye abaweesi nga tebannaba kujja, obwakabaka bwalwananga era nga bulwanisa amafumu n'engabo, wabula ebiweeseddwa mu miti. Okitegedde? Ebiweeseddwa mu miti, era omuti omukulu ogwakolanga effumu, mafumu g'abalangira amakulu amabereberye, effumu lyabanga muti gw'olusaala. Okitegedde? Abaweesi n'ebyuma nga tebinnajja, olubereberye bajjajjaffe baaweesa baabanga n'amafumu, naye effumu lya Lubaale kkulu. Effumu amafumu ge baakwatanga okulwana, okulwanagana n'okutabaala basobole okukomya obwakabaka bwabwe, baasongolanga miti, naye omuti omukulu era effumu ekkulu eribeera ku nnyumba ey'abalangira ku mpagi yaabwe liba litudde mu muti ogw'olusaala. Okitegedde? Effumu liba litudde mu muti gwa lusaala. Kakati amafumu ago mwe mwava amafumu agagenda nti buli muntu afune effumu lye. Olwo buli muntu okufuna effumu lye ng'abagezigezi batandise okujja okuweesa, okuweeseza ddala ddala mu byuma n'amayinja agafa ga wano, amayinja ago gavangamu ebintu ebyo ge bayita amayinja amasengere, abamanyi amasengere. Ebintu ebyo byonna byonna singa olwaleero tubadde tufunye chansi ya live,
Mbadde mujja kubira bakokko. Okitegedde? Kakati amafumu amakulu agasoka golubereberye nga ebyuma tebinnaba kujja kuweesa, amafumu gabanga mu miti nga gatudde mu muti, omuti omukulu lusaala, omuti ogwenzo, emiti egyo gy'emiti emikulu gye bakolangamu amafumu ag'olubereberye bajajjaffe ge baalwanisanga oba Obwakabaka ge baalwanisanga ag'emiti. Okitegedde? Kati okuweesa kwa luvannyuma, baweesanga nga baweesa mu mayinja ago, amayinja ago okuweesa bwe kwatandika okujja kwasookera mu mayinja era tekwasookeranga mu byuma. Amayinja ago ge basaanuulanga ng'ebyuma, amayinja ago ge bayita amasengere, bamanya amayinja amasengere bwe gatyo bwe gabeera. Oba ngenda gaba kubirako koko wano akafaananyi, akafaananyi akatonotono nga balage koko. Mbalage koko amayinja ago bwe gabeera gafaanana ag'amasengere. Kakati emyaka egyaffe 1900 mwetwaweesanga ebintu ebyo. Kati amo olwo levo y'okuweesa ng'etandise. Levo y'okuweesa ng'etandise kakati mwe yatandikiranga. Okitegedde? Levo y'okuweesa ng'etandise mwe yatandikiranga era wano mugenda kubanga mulaba amayinja gano amasengere mwe baweesezanga. Bwe tunayongera okukola okubeera kwa live mujja kuba mwongera okulabira ddala. Weewaawo. Bweza nnyo bweza ddala, nze Omulangira Omuchwezi.